Atemwetu ye omwogezi w'ekibiina kya NUP Waiswa Alex Mufumbiro oba muyite deputy spokesperson ate kyaddaaki yavuddeyo n'agamba ekituufu kiri nti abasajja abagala okumutemula balina otegeera ekintu kimu nti bo bava ewaabwe nga basiibudde bagenda oyingira struggle nga bino byonna babisuubira bazze balaba abantu bangi nga battibwa naddala regime ne bagamba nti buli omu mu struggle abala lulwe olw'ensonga nti twagenda okujja mu struggle nga tukimanyi abasajja bwe tugenda okubanga twenganga basajja bayekera era nga basajja batemu nnyo n'agamba ez'emmotoka ate ze bamusindikira ne piki ezimutambulirako buli lukya n'agamba zo tezigenda mutiisatiisa ate mwatu tezigenda kubanga zikyusa endowooza ye n'engeri gy'ayogeramu ebigambo bye naddala ku nsonga eziba zeetooloola eggwanga Waiswa ono tujjukira avaayo n'agamba nti ate ye sipiika ayagala mumizisa musu era batandise omusako ba bodyguard oba n'abantu ab'enjawulo gezaako mukuma naye nga ye yavaayo n'agamba nti ebyo byonna biba bya bwereere Katonda yasinga okukuuma abo bonna bayinza okukuuma naye ng'ate bakuumira bwereere Katonda abatakuumye era basajja bakutta n'agamba ekituufu kiri nti twajja mu struggle nga tukimanyi nti mulimu okufa mulimu embeera yonna era essaawa zino ye ekyo kyo tekimwewuunyisa kubanga kiruddewo buli kujja naye nga yo yali yabyetegekera dda n'agamba teri agenda bazikiza kwogera ku nsonga nga zino abagala omutemula balina buli ekisoboka kyonna omutemula kuba yesi mujaasi kuba yesi munnamagye si muki ye muntu bwa bulijjo just akozesa bigambo bye okuba ng'atemwatu ayina basojja era mu mbeera eyo n'agamba teri agenda mutiisatiisa ajja sigala ayogera ekituufu eri gavumenti ya regime PROJOURN Media.